abato babera bato abakulu bakulu kitegeza nange nsobola gama nti nzala tata kisoboka ya kati we kibade kisoboka musisade yomba tobanne because fetuli basajja tupambanye ya njogere kigambo kino nkigambye nkyogeredde ku TV musisi wagezako nako salo kiki lwelunaku lwo lusemba yokutambuza amagulu abiri abawagizi ba musisi kyenyezo kubagamba temujja mumanyi because oyo mvubuka ali kumanyi gamwe kuba mwe munanafu wagenda kudduka byonna byonna bye mulaba byakola ali kumanyi gamwe sigage kuba yengaye talina manyi okyegeera kati aliwo ku kigambo kyabantu ate nze nganze nesobola ate mmanyi nekyenkola waliwo bagamba mbu ekigambo mwogera kingi nnyo ku TikTok okwo wakanaabeera mutono kirungi nnyo okwogerera owantu woolina okwogerera wogenda okubuuza abantu ku bigambo byenjogera mbyogerera mu kkubo ettuufu Expo TV to the world Coach Kawaga buuza kuba kulaba nebazanye muganda wange bampise coach Kawaga bamweya na baganda bange mwena bali eyo mbadde waneno tusinzide wano ku makutano hotel owagenda okubeera fight nga nsomesa omuto gubayita mu sibuleka buleka sigenda kumukuba ngenda kumusomesa empisa musomese nebyo byeyeyita nti amanyi awo wenyini nyini mulingi so baganda banga bali ebule nebo yebuzinga nebo ambambakowola olunaku olwo nga biri mu mwendo omwezi ogw'ekkumi mubeerewo nammwe abazannyi ababaddeyo nga temumanyi nti Kawaga asobola okusomesa omuntu mulingi kati ngenda kukikyusaamu ayagala omusomesa nga talina mpisa ngenda kubateekako omukono nga mbasomesezaawo era ategeo kino kibagamba okuva mu siro yavaayo nakola ebitali mu magezi kyanjigyeyo buli muntu yenna yenna omuzannyi w'ebikonda atali mu nsa omuzannyi w'ensambagere sigenda kuddaawo kudda ku TikTok kubayita ngenda kubalumbagana mbasomese nga mbakuba paka omunaaterera mu kkubo ettuufu waliwo abadde bagamba nti akasajja kalina experience kalwanye fight nyingi nnyo kino ggwe tekikukangamu yadde okutiisaamu kiba kibi nnyo okulwana n'abaana abato ate noyagala okwekujja ku muntu mukuru abato babera bato abakulu bakulu kitegeza nange nsobola okugamba nti nzala tata kisoboka ya kati we kibade kisoboka musisade yomba tobanne because fetuli basajja tupambanye ya njogere kigambo kino nkigambye nkyogeredde ku TV musisi wagezako nako salo kiki lwelunaku lwo lusemba yokutambuza amagulu abiri agenda kudda ku mmiri bubaka booki bwowe abawagizi baba musisi abamukkiririzaamu abalina n'essuubi nti agenda kukubira mu fights bbiri zokka abawagizi ba musisi kyenyinza okubagamba temujja mumanyi because oyo mvubuka ali kumanyi gammwe kuba mmwe munanafu wagenda kudduka byonna byonna bye mulaba byakola ali kumanyi gammwe sigage kuba yengaye talina manyi okyegeera kati aliwo ku kigambo kyabantu ate nze nganze nesobola ate mmanyi nekyenkola experience njina ate nga n'abantu mbalina kati wemanyi n'ebyo ebyo bintu bibiri omanyi teri kyosobola kukola nga tewali bantu sobola agambye abantu webaviirawo musisi agenda kudduka tweyanziza nnyo bamwyita coach Kawaga ng'ennaku z'omwezi abiri mu mwenda omwezi ogw'ekkumi banaetukeerewo bukezi ate nekino kibagambe nti maama wange namagembe Florence yagenda okusooka okuntrainingako mulingi awo nga nkwatidde padi kuba naye fayita ne mami mulwanyi yakikonde kya musayi kuva buto ate nekitange kitakula Ezekiel naye yali muzanyi wa nsambagere okyegeera era naye agenda kubaawo kati simanyi musisi oba agenda kuwonera luddawa waliwo bagamba mbu ekigambo mwogera kingi nnyo ku TikTok okwo wakanaabeera mutono kirungi nnyo okwogerera owantu woolina okwogerera wogenda okubuuza abantu ku bigambo byenjogera mbyogerera mu kkubo ettuufu ya nze njogerera awo weetagisa okwogera kibi nnyo okugenda nga oyogera ekkubo lyonna tuuka woolina okwogerera yogera ebigambo ebyo okyegeera tubaaniriza mwenna tubayisunze ng'ennaku z'omwezi abiri mwenna tugenda beera no ku makutano jangu olabe coach Kawaga ng'attunkane musisi breaka tweyanziza alhamdulillah Expo TV to the world.